Yes, Kupro John Media atumatu ye omukulu Mathias Mpuuga avudeyo na kwomba kwelima na gamba omuntu yena aleta obujjulizi nti yasisinkana jeno Museveni nebateseganya ku nsonga z'okuta alansewanyana kwatadde ne segirinya Muhammadi na gamba nti omuntu yena analeta obujjulizi obwo atumatu Mpuuga ajja kwegoba ku kifo ekyokubeera leader of opposition ni nagamba binji ebiyitingana ngatimo tubansonzemu enwe kabaga manti atimo tunatula wansi nentesa netibwabura nagamba nti choino manya tibwabura teri muntu ayinza kutesa na ye paka ngusazewo nti ogenda kola na ye ubango ogenda chusa ekibiina olw'ensonga nti tibwabura si musajja mwangu nga buli omu bwalowooza. Yavuddeyo n'alabula n'olupapula olwa Daily Monitor omukulu ono bwe yavuddeyo n'agamba nti Monitor yamukubako story essaawa zino emufuukidde akayinja mu ngatto era nga story eno etandise okwonoona erinnya lye. N'agamba nti Monitor agiwadde ennaku mbale okubanga erese obujulizi ate mwatu kw'ebyo bye baayogera mu story yaabwe. Oba sikyo nayo ejja kuba evaamu obukadde bibiri emukompasetinge olw'omwono n'erinnya. Ensonga zikyeyongedde okwata wansi ne waggulu naye nga oli ku Progen Media likinga commentinga era osubscribinge kafulu kakyatusumbuwa naye tujja kuba tutereera mpola mpola.